Enkweba za gwa chale kubu kede TV. Elanga gwe tulina yolo na korwa lero. Gwe ya katoe gatako mkujukiza. Nti ya mtu wa wantu wafe. Rachel Magola. Oba domani. Bishibi wa mwoli lako. Aina no ebintu vinji. Acha kuanga tulambulila. Rachel. Kenya. Oingi de mwafrigo. Wakuwade. Okutani kugenda ku stage. Tachatu wala banga dene. Okutani kukuyimba na abantu. Moses Matufa. Manyanga manene. Manene. Elanga ntuka ku stage nkankana no kankana. Chantu wali bango kusetoli nga ne nga anti kati. Yes. Nteredde. Atenga nyimba mu lulimi abantu abasinga batategeera. Ekyo nakyo kizibu. Naye nga nkiremeddeko kubanga olina okubeera kikyoli. Nze najja ndi musoga, mpandike nyimba z'abasoga era nga nina okuyimba nyimba z'abasoga. Kyatwala emyaka mingi nga teyatunula na gye ndi. Naye nga ndi n'amazina nga mbeeramu. Oba wasooka kuzina buzina. Natandikirawo okuyimba kuba nasooka nenkola olimba lwe bayita nga bakulimba. Obugambo obuwooma obwidwira empewo. Bakulimba, bakudeekadeeka, n'obugambo obuwooma obwidwira empewo. Takusigula iwe, akuzaanisa oyo, n'obugambo obuwooma obwidwira empewo. Lwakola. Kaakati sooka ojombulira. Nenya. Otuuse ku stage, otandise okugenda okuperforminga. Mwatambulako bino nga ogamba nti tuvudde eno tugenze Rakai. Afriko bandi yagenze okuperforminga. Wafunako chances ezo? Twatambula nnyo actually. Kubanga ebiseera ya Afriko yali etunda nnyo ng'abantu bajettanira nnyo so nga batutwala Masaka, Mbale, nga tutambula. Bwe twatuuka mu 91 netandika okugenda e Bungereza. Every summer nga Afriko egenda e UK okuperforminga. So 91, 92, 93, 94, decade eyo nanga buli summer Afriko egenda e Bulaaya. Bwekomawo batukontinuanga ne shows zaffe za wano. Gwe tewagenderangako? Nagenderako. Amangu ago? Enyabo. Wafuna omukisa, kisa kya Mukama munnange. Bwe muba mugenze mungeyo, oba mugenze Bulaaya, oba mugenze Rakai, oba Mbale. Tewabeerawo okusika omuguwa. Ani asooka ku stage, ani addako, ono musajja wange, ono omusajja wange kubanga yampaana, ebiwe bityo. Kaakati ekirungi kya Afriko kiri bwe kiti. Buli omu brand ku lulwe. Moses Matovu muntu buli alina bafaani be n'abange bamwagala n'abange bamwagala. Abajuanita brand. Abajuanita bamwagala ne baagala ne combination. Fena tuli complementary of each other. Tukolera wamu era kye tugatta kivaayo bulungi. Kati batusimira awo. Kati okusika omuguwa gwaki? Kuba buli omu oli different. Tulinga abayimbi tulinga ebinyonyi mu bbanga. Eriyo for example y'ebinyonyi mu Luganda. Eriyo kamunye. Eriyo namunungu. Kati buli kanyonyi kayimba voice yako. Okay. Kati buli omu ofuna chance oku express nga kikyoli. So nze bwe mba nyimbye joint ayimba. Matova ayimba, Diva ayimba, buli omu ayina kyasobola okukolawo ekikye ate nga kyanjawulo. Rachel, waliwo ebintu ebitabula mu group. Ng'ogamba nti gundi oyo yangambyeko. N'oli n'agamba gundi oyo yangambyeko. Kandi ekivaamu olumu kuba kutabula group. Wakyogedde bulungi wagaye nayingira Afriko nga bantu bakulu. Omuntu omukulu aba n'amaka. Era abaami abasinga Afriko bonna nze nayingira mu Afriko nga bantu bafumbo. Kati olina bw'okiyingirira. Rachel, vaawo naawe. Ennaku zino abaami abafumbo n'abakyala era tubalaba nga babikola. Byali tteeka. Kati gwe kiri gy'oli oyagala omulimu? Oyagala ku. Byali tteeka. Nga tteeka tolina kubeera na bose. Tebaagala kubeera na relationships mu group. Kuba kitabula bwe baali babirabyeko. Kati bagenda batereza group eyo ng'olina toddamu ebyo otherwise oleeta obuzibu. Kiki kye wasinga okwenyumirizaamu
mu group chiwasinga ngokole nyo ku stage nogamanti obacho singo kola ku stage nogamanti mbalina omayiru muntu abake chintu chakola nogamba kati audience njina mungaloza angemeka tan mazina banga au nalinga weza ngataba latebaga manyi bulonje choga mazina che amaganda amasoga nali ndatambula nnyo ma different languages nga ntambula ne bazadde bangi nayiga amagisu nga ngamanyi amateso ngamanyi amasoga ngamanyi amaganda ngamanyi kati nga bwe baye kyetaagisa okugatta muko dance nze mba kabiriti batufunireyo wano ebisenso tulabire ddala oba okyalimu antu bayinza okugamba toli physically fit awos nyinza obutabeera nnyo naye nga amazina ge gakwatanga abantu nga bano omwana muwala oyo azina tuleete leesu zaffe wamma kakati nga webaleeta leesu challenges ki zolaba ziwa fesinga oba ziwa sisinkana nga oli mu Africa ku myaka emito ddala challenges singira ddala obukulu tukola late bana okutambula ekiro obwomu oluusi bantu bakuwerekerako naye bakoowa kuba guno omulimu gwa buli weekend okutambula ekiro okutiisa naye okimanyiira kuba gwe mulimu kati n'ekirala nali nsomesa namasagali jjukira kati nga ntambula engendo ezo nva namasagali nezijja nenkola nenzirayo nezijja nenkola nenzirayo traveling was hard then ekirala nafuna hard time kano ke kange kankukana ya joke kanseba kajyo kunyumira aho obado gamba wafuna hard time to fit in bo wango kyali muto ngo tusa mbantu abamanyike bakola on one side ki advantage on another side olusi kikutisa nnyo n'olwawo okuguma so challenge yali yakugezaako fitting atya mu group enene bweti fitting atya mu group y'abantu abayimba obulungi bwe bati banaye ng'omutima gukukuba n'ogaba neza efudde kati ekyo sometimes kyandamayininga your confidence on stage wagata nguni ngaayimbye bulungi oba nange naasobola kati eyo challenge nno kati n'ekirala emyaka mingi essente mu music tezibaddeewo naye mukama mulungi ennaku zino ebintu bigenze bikola ki bikyusa abantu baalwawo nnyo okutu appreciatinga nga batuwagala naye nga ticket gyasasula tebamazaako bulungi ennaku zino sh ekumi abantu basasula ne bajja kitekyaliwo edda 13-15 ife ye twaveeyo so tuvudde wala nnyo okutuuka we tuli kati naye kati bigenze bikyuka nga bagamba fe basoga agamba nti omugumiikiriza n'alya ku ky'omukodo kati ennaku zino omuntu asasula 10 najja mu shoaka ojja kunkutu otakutuka mugongo lwekyo bannaye ajja kunkutula zijja bisobola kakati zinawe kanze nga bwenyimba abantu balabire eddala nabisobola alaka eryasanira amaka yenka alaka eryasanira amaka yenka bakuyita mugati gwa bata olina doze egumya maka nti I'm slow but sure. Are you serious? Mushine ekintu ndi super power. Mange yaliko member of parliament so bulisoga tukola nti embwa etwala master mireganina embwa etu wanchi explaining it here akabwa bukatula katunulira nyina wako chikakola nako ne kakola oyiga kubanga obera mu bantu abo so echa politics nchize ku my mom kede tv wadazitetu inza kutoka one program ya for umuntu wabantu mbade sima ya mwongo jikuweleza na yenga gotuba dena ye muntu wabantu wafe muntu wabantu wa mwe Rachel Magola wiki tewe tuko mao agena kubanga watu nyinyola luwati ya vako kwa mwafrigo band bagamba tubi ulileye mbu obanga ina yali ya muwaga chitufu obanida ya jakuwa ngatuwa ulida mazima mbade sima ya mwonge mustevu lonje mwedaba Rachel tukenda Afirigo. Nalinkoye. Ngomboye.